oletesa ne watali subi abalwadde bona bona taata obajeyo ku bitanda gye bali obajeyo mu ICU gye bali obajeyo wona wonna mu makaga be badde batawanira taata olaga omukono gwo ogoola omukono gwo ayi Yesu gwe wagoola omukono gwo Yesu mu nyanja kabatwese kinki omuyaga gwali kutebanguse omuyaga gwali omungi taata wagoola bugolozi mukono taata labiswa ayi Yesu labiswa taata merondi mingi weraga ng'okola ebyekisa weraga ng'osaasira ewatunuulira omukyala ng'omwana w'omuyekka eyawe yalina omulenzi taata ng'omwana wafudde wamutunulira n'omukwatirwa ekisa n'olagira omwana we n'azuukuka era n'alabisibwa taata n'omuddiza omukyala bwotyo bangi beetaaga okulabisibwa ekisa kyo taata bangi abeetaaga ekisa kyo taata bangi abeetaaga oyanukula okusaba kwabwe obasangula amaziga obaddiremu taata bangi abayongobedde bangi abatidde naye mukwano gwaffe Yesu tumanyi nti oyingirawo okutya kwonna kuvaawo buli lwoyingirawo embeera beetaguse embeera beesobedde taata oyingirawo n'ogitereza tukwetaaga taata ojoyolesa amaanyi go ojoyolesa obulungi bwo ofuge taata wegulumize tulumba buli maanyi gonna ag'ekizikiza emyoyo gyonna egy'okutya buli saddaka enkyamu ejayingira mu mitima gy'abantu egireeta okutya egireeta ekiyongobero egireeta entiisa tugiragira nti gite gibeera ddala mu Yesu buli myoyo gyonna egy'emagombe egigolokoka negitandika okwefanyiriza ebintu ebiralalala tubizikiza era tubisanyiza ddala mu Yesu taata golokoka olabise ekisa kyo golokoka olaga amaanyi go tuli wano lwakubeera gwe jangu ofuge era jangu okola ebinene tuwaayo bonna banawuza ekigambo kino tuwaayo bonna taata n'abali mu malwaliro n'abali wonna leka omukono gwo gutayepadde gubasinkane obeereko n'ekigambo kyogera ebyobulamu bwabwe era obazzemu essuubi era obazzemu amaanyi tukwaniriza twaniza omwoyo omutukuvu twaniza ekisa kyo twaniza okubeerako ojja otugaidinga kwetulesa ekingi oyogere buziba eri abantu bo kubanga gwosinga okutegeera kiki beetaaga yogera kabatulesa ekingi ekisa kyo kifuge amaanyi go gafuge tusabe byonna batuyita mu linnya ly'egansikoma waffe twebaza Katonda olw'ekisa kye twebaza Katonda olunaku olwaleero twebaza Katonda abakuumidde yonna gye muli twebaza n'olw'obulungi bwe amanya nze Mukisa Linda musumba wa the Pulse of Christ Artist Church esangibwa Seeta ab'ekkanisa we are missing you naye tumanyi nti Katonda afaayo ye Katonda abeerawo in all areas atasobola kukisibwa muntu yenna olwaleero tugenda kubanga omutwe gwaffe gugamba nti totya naye kkiriza bukkiriza omutwe gw'ekigambo olwaleero gugenda gamba nti totya naye kkiriza bukkiriza abakanisa ya Pulse tukyali wansi wa main theme ey'omwezi egamba etya nti look to Jesus and live tunuulira Katonda yekka obeere mulamu kati subtopic ey'olwaleero oba subtheme yegamba nti totya kkiriza bukkiriza onoowona. Haleluya. Tugenda kutandikira mu Mako essula ey'okutaano tutandike ku kanyiri aka 28 tusome nga tukkirira tulabe ekigambo ky'ekigamba tugenda kusoma paka ku 36. Mako essula ey'okutaano akanyiri aka 28 wetutandikidde kubanga yagamba nti bwe nkoma obukomi ku kyambalo kye ku byambalo bye naawona amangu ago ensulo y'omusaayi neekalira n'ategeera mu mubiri gwe ng'awonyezebbwa ekibonobono kye. Akasatu amangu ago Yesu bwe yategeera munda ye amaanyi agamuvuddeko n'akyuka mu kibiina n'agamba nti ani akomye ku kyambalo kyange. 31 abayigirizwa be ne bamugamba nti olaba ekibiina bwe kikunyigiriza n'ogamba nti ani ankomyeko. 32 ne yeetoolooza amaaso okulaba oyo akoze ekigambo ekyo. Naye omukazi ng'atya ng'akankana ng'amanyi kyabadde n'ajja n'afukamira mu maaso ge n'amubuulira eby'amazima byonna n'amugamba nti omuwala okukkiriza kwo kukuwonyezza weegendere n'emirembe owonere ddala ekibonobono kyo. Awo tuli ku ssula ya 35. Awo yali akyayogera abaava ow'omukulu ow'ekkuŋŋaaniro ne bajja nga bagamba nti omuwala wo afudde
otaganyiza ki nate omuyigiriza? Naye Yesu n'atassaako mwoyo ku kigambo ekyogeddwa. N'agamba omukulu w'ekkuŋŋaaniro nti, totya, kkiriza bukkiriza. Haleluya. Katusabire ekigambo. Taata omulungi ow'ekisa ekingi, tukusinza tukussamu ekitiibwa, tukwebaza olw'ekisa kyo, tukwebaza olw'obulungi bwo, tukwebaza gwatukuumidde yonna yonna amayumba gye tuli. Weebala olw'ekisa kyo, weebala olw'obulungi bwo, era tuleeta ne bannaffe abafiiriddwako abantu baabwe, ab'eŋŋanda zaabwe, emikwano gyabwe. Tumanyi nti gwe Katonda gwe weka asobola okuyingira buziba mitima gy'abantu n'obagumya n'obazzaamu essuubi eppya. Era tuleeta buli kanisa eziviiriddwako abasumba baabwe. Taata gwe Katonda asobola okubeerawo, wagamba nti tolituleka nga bamulekwa, naye olitubeera omubeezi. Tumanyi nti ekkanisa ezo zonna Omwoyo Mutukuvu tavuddeewo, wadde nga babakulembera balabika ng'abawumudde, naye gwe Katonda waabwe tobabuulidde. Era ne bamanya nti oli Katonda. Taata toganya mbeera yonna kuleetera baana bo bonna kuva ku linnya lyo. Toleeta mbeera yonna sitaani kuba baana bo kaama, kubalowoozesa nti oba wagwamu amaanyi, kubalowoozesa nti oba obasalira omusango, kubalowoozesa nti oba tosobola kubayamba. Naye mukwano gwaffe Yesu, leka akadde kano abaana bo bongera ate okukyukira ddala gy'oli, era baddire ddala gy'oli, babulire ddala mu ggwe Taata, kubanga bwe kityo bwe banaasobola okunywezebwa, bwe banaasobola okufuna essuubi, bwe banaasobola okuyimirira. Tugoba buli ndagaano zonna ezikizikiza, buli maanyi agagezaako okutambulira mu mbeera eno okunafuya abaana ba Katonda, buli jengeri eritagetinga abaana ba Katonda okubamalamu essuubi, tuliragira nti libate era libaviireko ddala mu linnya Yesu. Buli kyombo kyonna omulabe Sitaani kyatandise okuyitamu, buli ndagaano zonna ombi zatandise okuyitamu, ng'ayongobeza ekkanisa, ng'ayongobeza abaana ba Katonda, ng'afuula abaana ba Katonda ekisekererwa, tubiragira nti bite biviirewo ddala mu Yesu. Taata golokoka n'omukono gwo ogw'amaanyi, nga yewakola omukono gwo Taata n'ozikiza omuyaga kabatwezi jingi, ne mu kaseera kano omuyaga nga golokodde ono baziyita weevuzi, naye olina amaanyi n'obuyinza ku weevuzi zonna, kazibe nga ziyitibwani, kazibe nga ziyitibwani. Gwe Katonda alina obuyinza ku buli kintu kyonna. Kati zikiza buli muyaga oguyingidde mu ngeri yonna, mu ndowooza yonna gye weerowoozesamu, mu mannya ge gagiramu, byonna tubizikiza, kubanga Katonda wagamba nti watuwa amaanyi Taata, era tulumba buli ndagaano zonna, emyoyo egitandise okuwamba amawuggwe g'abantu, emyoyo egitandise okuyongobera abaana ba Katonda, emyoyo gya ssenyiga, emyoyo gy'obulwadde, myoyo gwe tukulagira nti va ku baana ba Katonda. Yesu tulangira emirembe, tulangira essuubi eppya, tulangira obuwanguzi, tulangira amaanyi agakuzuukiza Taata, gazuukize endowooza z'abaana bo, gazuukize finances z'abaana bo, gazuukize emirembe mu bulamu bwabwe, gazuukize essanyu mu bulamu bwabwe, galeeta obuwanguzi mbena kye bakwatako. Oli ssuubi lyaffe, oli maanyi gaffe, kubanga wagamba nti tekyakulwanyisa ombi kyaliweza okutuliza ekiraga omukisa. Taata buli kyakulwanyisa Sitaani kyawesezza okunafuya ensi, okunafuya abaana ba Katonda, tukiragira nti kite kiviirewo ddala mu Yesu. Emyoyo gyakolona tukugoba, tukukolimira, tukuzikiza, kubanga toyina buyinza ku baana ba Katonda, toyina buyinza ku ekyo Katonda kye yatonda. Gwe byonna ebadde byegulumiza, tugulagira nti Taata viirawo ddala mu linnya lya Yesu. Taata labisibwa, ensi yekakkanye, ensi yegonze, katiraga amaanyi go n'obulungi bwo ng'okakkanya era ng'osanyusa abaana bo. Tusabye byonna nga tuyita mu linnya lya Yesu Mukama waffe, amiina. Okusinziira we tusomye, tulabye ku byafaayo ebyaliwo mukadde ako. Tulaba nti Yesu yali atambula, yali mu luyoggano lungi nnyo, abantu bangi abaali bamwetooloddeko, bangi buli omu kyemanyi yali alina bibye byaluubirirwa. Nga woolaba nti n'ennaku zino abantu bajja mu kanisa okujja okusaba, naye nga buli omu ajja ne motives ze. Eriyo abazze nga bazze kuweereza, eriyo abazze ng'agamba nti mukwano gwange Yesu, leero tompitako nange ekizibu kyaleka kiggwe. Eriyo ava ewaka ng'agamba ndi mulwadde, oba oliawo Katonda nange anankomako n'ensimululwa. Eriyo ajja ng'agamba nti fiizi sirina Taata, mbeereraawo onyambe. Eriyo ajja ng'agamba ti sirina renti, mukwano gwange Yesu gwe wekka asobola okuntaasa. Eriyo ajja ng'akooye okujeregebwa abaana b'ensi, ng'azze ng'agamba nti oba oliawo Katonda wange nange ananzijukira n'ankolerako ebyekisa. Era ne wano oluyoggano lwali lwetoolodde Kristo, buli omu yali alina kye yeetaaga ku Kristo.
buli omu yali alina. Kyova olaba batera nnyo okugamba nti Katonda w'abaana akukomako asooka kukebera yo hidden motives, ebirubirwa bye by'omunda, oze kutuusa mu mukolo maaso ga Katonda ng'owulira ekigambo kyo okitwala nga kyakubalaata, okitwala nga kya muzannyo, okitwala nga just something ekiri by the way, oba okitwala nga ekiri serious, ng'otuula okukiwuliriza. Olina esaala etambulira mu bwongo obwo, olina esaala etambulira mu mutima gwo, olina okusaba n'essuubi ly'otambulizaako obulamu bwo. Oba otuula butuuzi n'ogamba kamaliza ebiseera kamala kampulira omuntu ono gy'ayogera, kampulira ono leero byatulimba. Buli lw'ogenda ne motives enkyamu togenda kulaba mukisa mu maaso ga Katonda. Ebiseera ebisinga Katonda akolera ku bantu abazze n'omutima omumenyefu mu maaso ge, ng'azze ng'agamba taata wange ngezezzaako byange byonna mutuufu nemereddwa, nkozeeko kyenkola kyonna kyonna, sikyalina ssuubi mu mwana wa muntu yenayina, sikyalina kubeerwa mu ssente zange, sikyalina kubeerwa mu bampaana, mu bansuuta, mu banyimusa byonna abakola byonna. Naye essuubi lyange taata liri mu ggwe asobola okumpa obulamu, liri mu ggwe anampanirira era ananwanira entalo zange. Oyo yekka ye Katonda gw'ajja n'ataasa. Kyova olaba nti lw'ogenda mu maaso ga Katonda genda ng'olina ekiruubirirwa, ate ekiruubirirwa ekiri piwa. Togenda ng'ojust omala biseera, togenda ng'ogamba akamalire kwana ebiseera mpuliza ono leero kyatugamba. Genda n'omutima ogumalira ogambe nti dadi saagadde kuwuliriza muntu oyo ng'ayogera naye njagala ggwe mwene gw'aba ayogera n'obulamu bwange. Obeereko ne kyoyogera, obeereko n'essaala etambulira mutima gwo, ogambe nti nange waliwo kyenkooye, waliwo obulumi bwe mpulira nga mpulira taata nkooye okujeregebwa, nkooye okufuuka ekisekererwa, nkooye okubanga nze akola ezange ne zitabeerera, nze nkooye okubanga abaana bange baggobwa emisala n'ekiro. Baako n'essaala etambula mu bulamu bwo. Ekyo kyekinyusi Katonda kyasinzirako n'agamba nti mwana wange nze nzuno kanyingire mu bulamu bwo tubeereko n'ebitereeza. Tuggyewo olusaago mu bigambo bya Katonda, tuggyewo okubalaata lwe tubeera mu maaso ga Katonda, kubanga amazima gennyini w'obalaatira wennyini waliwo abajjawo okuwonezebwa kwabwe, w'obalaatira wennyini waliwo abajjawo ekyamagero kyabwe. Kati mwatu saagaddewo eseere, saagaddewo omisuzinga akaseera ako buli lw'obeera mu maaso ga Katonda. Buli kigambo kya Katonda kitwale nti kikyo, ate kikkirizwa kitambuliremu, kikole omulimu ogw'amaanyi olw'okukyusa obulamu bwo. Yesu yali alina abayigirizwa, yalina abantu bangi bali bamwetoolodde. Era wano tulaba mu mboozi eno yonna okuva weetandikira tulina abantu babiri be twagala okutunulako abakola impact ey'amaanyi. Era Yesu yateekako ennyo essiira okusookera ddala eri mu Kanyiri 28. Sooka tusomereko Kanyiri 28. Omukyalo oyo ng'alina okufumiitiriza, mbagamba yo hidden motive, ebiruubirirwa ebyo ebintu by'olowooza omulala by'atasobola kumanya, ekyo ekitambulira mu bwongo obwo, ekyo ekitambulira mu ndowooza yo, ekyo kyekinyusi Katonda kyasinzirako okubaako ne kyakola mu bulamu bwo. Katulabe ekyali behind ebirowoozo by'omukyalo ono. Akanyiri 29 tuli mu Mako 5, Akanyiri 29 28 kw'obosoma. Kubanga yagamba nti bwe nkomako obukomi ku kyambalo kye naawona. Olaba motives ze. Yagamba nti bwe nkomako obukomi ku kyambalo kye naawona. Singa nfunayo kansomerako mu y'Oluzungu. Bwe nkomako obukomi ku kyambalo kye naakola ki? Naawona. Hallelujah. 28. Oh, thank you, Jesus. When she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. For she said, 28, for she said, if only I may touch his clothes, I shall be made well. Hallelujah. These were the motives. Bino byali ebirowoozo by'omukyalo ono. Okujja abalala nga bali mu yogoona buli omu alina kyalowooza. Ye ebiruubirirwa bye, ye endowooza ye yagamba nti wano wakati mu luyogaano wano, wakati nge buli omu ali ku bibye, singa nkoma bukomi ku kyambalo kye manyi nja kukola ki? Nja kuwona. Abalokole tumaze akaseera kangi mu bulokole, tumaze akaseera kangi nga tuganywa okukoma ku mutima gwa Kristo olw'ebiruubirirwa byaffe by'okuba nti twenoonyeza byaffe. Kiba kya bulabe nnyo okugenda mu maaso ga Katonda nga truly
you are sick, olina self-centeredness, olina ebintu ebirala ebikontagana oluusi n'okwagala kwa Katonda, olina ebintu ebitagulumiza linnya lya Katonda. Mugogenze mugogamba kangende ndabe leero kye batugamba. That means towadde na kitiibwa omuweereza wa Katonda, towadde na kitiibwa ekigambo ekigenda okubuulirwa, wabula ogenze bugenzi kujjuza butebe ali eri abuulira alowooze nti kale bambi nina bangi Katonda bangi bawadde omukisa, naye ng'oli amanga those bannaye tulemenga ogenda mu nnyumba ya Mukama n'okuvayo n'ekikolimo. Tugende kubanga ekitwala tuvayo na mukisa, naye bangi mugenze ne muvayo na kikolimo olwa motives ezitaweesa Katonda kitiibwa. Omukyalo n'agamba ati akankadde mu Luzungu then malo katudire mu Luganda kansokere kwa 27 wentandikidde wali. When she heard about Jesus, omukyalo no yawulira ku Yesu, omukyalo yawulira kwani ku Yesu, she came behind him in the crowd and touched his garment. Yajja wakasekati w'olukuŋŋaaniro mumabega we n'akwata ku kyambalo kye. Naye ki ekyali kitambira mu bwongo bwe? Ke kakanyiri akabiri mu meka akabiri mu munaana. If only, and she said, if only I may touch his clothes, I shall be made well. Hallelujah. Abalokole ekirubirwa kyaffe bwe tugenda mu maaso ga Katonda kikola kinene okulaba omukono gwa Katonda, kikola kinene okulaba obulungi bwa Katonda. Omaze ebbanga lingi ng'oweereza Katonda, omaze ebbanga lingi nga bangi bakumanya oli mulokole n'oluusi nga bakuyita linnya lya mulokole, naye lwaki tokyuka? Lwaki ebintu bikyesibye? Motives zo zandiba nkyamu lw'ogenda mu maaso ga Katonda. Wandibanga ng'okeera mu kanisa naye ng'okeerayo lwa kukolera bantu si kukolera Katonda. Okeera oli asha, motives ki? Kiki ekikukeeza? Mukwano gwa Katonda gwe gukeeza nti kangende nkolera omukwano gwange ntuuke mu nnyumba ye nga temuswaza, abantu bagenda okujja nga talina kiswalo mu nnyumba ye, oba okeera n'ogamba kankera omusookeyo omusumba, abantu bajje nga maliriza emirimu. Motives ki ezikukeeza mu kanisa? Wandibaawo nga bwemulugunyanga naye mwattu. Ebyo ebitambulira mu bwongo obwo bibadde tebikolagana na kukuweesa kitiibwa. Katonda si mwana wa muntu nti ogenda muzanyira ku bwongo, si mwana wa muntu nti ogenda mukumpanya. Ye wanaakola asinzira ku mutima, kubanga guno omubiri si gugwe, tagulinaako by'amaanyi byagwetaagako. Ekiri mu ffe yoyo muntu w'omunda, ekiri mu ffe omwoyo oyo gwe yasiga mu ffe y'ensiga eyo gye yatuteekamu, eyo era gy'adiiringa nayo. Senfuma y'omu ku basajja abadde babuulira ekigambo n'owulira ddala nga truly he is touching the heart of God. Naye Mukama amuwa omuzikisa, ebirungi ne Katonda abyetaaga. Kawumule ogugwo agumaze, kati gwakyalina ogugwo. So njogera ku kigambo ebintu by'okola ne bitachinga omutima gw'omuntu. Ono ministry ebadde about the inner man, omuntu ow'omunda. Focus ebadde inner man, kubanga oyo yekka yagenda okusinkana Katonda. Kino ekibox tekigasa, but the inner of us. That's why ne Katonda waba dealinga naffe anoonya what is your inner person. Kiki ayogera eri obulamu bwaffe? Omuntu ow'omunda kiki aŋŋamba? Kati wokkiriza omuntu ow'omunda abeere corrupted, my dear, you are corrupting your whole life. Hallelujah. Hallelujah. So ekirubira ky'omukyalo ono kyakola kinene okuba nti kireeta okuwonyezebwa mulamu we. Katonda Kristo teyamukwatako, teyasooka kumusiiga anointing oil, teyasooka kumusindika n'agwa bivu. Ono omukyala yamanya ekyokukola, nadde mabega wa Katonda, teyagenda na mu maaso. Abamwagala nnyo babalabe mulyoke mulowooze nti awo Katonda wanaaba akola ebyekisa. Mwagala nnyo okubeera mu maaso g'abasumba mulowooze nti oba oli awo we munaalaba obulungi bwa Katonda. Wano Bible egamba nti yayita emabega we neyenyigiriza mu crowd n'akoma ku kyambalo kya Katonda. Kyeva njagala nkuzeemu amaanyi. Oyinza okubeera ng'oli mu kanisa ng'ogamba naye nze musumba amanyi. Kirabika abamanyi bokka bagenda okuwangula. Kirabika bamanyi ono omukyala yali teri amumanyi. Bible egamba nti yadde emabega eno ne yenyigiriza mu crowd. Naawe yo ng'olowooza nti omusumba takumanyi, ng'olowooza nti tali kumanya. Omusumba okumanya si nsonga. Gwe kye weetaaga ekigenda okubeera kye kigambo ekiva mu kamwa ke.
haleluya kyekigambo ekiva mu kamwa ke lumu nabawaako story emu oba bwali bujulizi ne mbagamba nti nali nga nkyasabira mu kanisa ya Pastor Serwada yendeeba ekiro ekyo twali tugenze mu overnight nali mu mbeera ng'ekyanyiga nga nkyali bubi nnyo haleluya tuba tuli mu overnight ekiro ekyo wali abazungu simanyi nsi ki gye baavaamu omanyi obeera omwavu n'ensi tozimanya manya gaazo obeera ngo limited ng'omanyi kyalo kyokka ky'obeerako na mpozi katawuni akakuliraanye haleluya mukama akugyeko ekifo ekyo naawe tuba tuli mu overnight eyo waliwo abazungu abajja ne bamuwa ssente zali mu envelope nzijukira bulungi yali njeru baasa yali njeru basooka ne bamuyita nga tamanyi ndowooza kye bagenda kukola ne bayita ababeeza ne bagamba muteekewo akatebe ako ne bamuteererawo akatebe n'atuula then munne n'aleeta baasa waliwo ebigambo byebasooka ebirala naye ne bajjayo baasa ze bamuwa zaali zimala transmitter gye yali yeetaaga mu kaseera ako I think yali abostinga radio zaali zimala naye nze we nalaba nga bamuwadde ekyamagero ekyamukolebwa nasanyuka n'okusinga ndowooza n'abantu abamumanyi nali eri ku mabbali gantula eri mu kasonda haleluya mu kasonda naye nakuba enduulu n'embuuka essanyu lyali lingi naye nga mukama okikoze webale mukama nenkuba enduulu n'ensanyuka weewuunya abaali baninaanya abamu baali basembeera kumpi n'omusumba kubanga abasinga baali ba ushers baali bakebezi baali mukwaya abaali bazzeeyo okutula eri abamu bamala okuweereza ngadde eri mukasonda kutandika kugeya musumba kyokka ava ku kituuti kola ki kuweereza kati baali batuddeyo ku mabbali bali mu lwali waabwe bageya omukyalo w'omusumba bageya omusumba bageya bageezo kati yagenda kuze nze nali mukutendeza ngamba mukama weebale kati mbatendeza ne bagamba naye kano omu n'agamba naye mwe ebigambo bimwogera omukyalo oyo yandibanga amanyi omusumba ayinza okutwala ebigambo ebyo kati munne kyovanga abasembera omusumba bafaanana nga kano mwetu nali nyambadde olusikaati nga luli eyo mu byalwo haleluya ebiseera bya edduuka lye nali manyi yali owino haleluya ate owino nga mugenda mu lunaku ki mugendamu ku lwa sande ku sande lwe batunda ebisembayo kubanga enkeera balina okusala ebipya endiboota kati ogenda kugula scrap kati era nali musikati ya scrap ne browse scrap you get it kati bwe batunuulira nga tebasobola kubanga nsobola okuzikati we n'agamba naye naawe gw'ogamba nti ayinza okutula opayo omusumba tunuulira engeri gy'ayambadde kirabika siriyasi ali mu busapatu sayina nangatto naye nga nze essanyu erw'ekyamagiro omusumba kyafunye kyankuba wala n'embuuka bageyambibuulira naye nga sibifaako haleluya kati wakati mu kukuba ekereere n'okukuba emizira eddoboozi ne lyogera muze ne ligamba nti linda nga woolabye nga bamukwasa ebbaasa ezo naawe ebbaasa zigenda okujja mu bulamu bwo nga tezikoma katonda atuukiriza ekintu ekyo nga wayisewo emyaka gyalinga emmeka mba ne mu Germany ne bajja ne bankwasa ebbaasa mu kanisa abantu besimanyi ne bagamba twawulidde ngo bbaasa ngenda okugibala nakaaba amazika lwaki mpitiddeyo eyo gweoyinza okubeera mu kanisa ng'ogamba nti olw'okuba totuukira musumba nekitegeeza katonda takumanyi ekyo nekikulimitinga okuwewaayo mu maaso ga katonda nekikulimitinga okukola ekyo kinakoma ku mutima gwa katonda nze enduulu ze n'omusumba tabimanyi nabye enduulu ze nakuba nenkuba emizira ndowooza bambi gye yali eri yalowooza nga ndowooza bakwaya bange be basanyuse ennyo ndowooza baweereza naye nali omuntu gw'atamanyi ate nga bamumanyi bali mu kumugeya kati ezo bagenda kulya na mukyala we kati tonaba mukyala we wamegeredde kati besitole ze baalimu ebibozibozi ebitagasa nze atamanyiddwa kyankomako nempulira essanyu nengamba nti mukama weebale kubanga ebiseera ebyo impact yali ekubawala nnyo kwaliko abasumba nga weereza kigambo ku kigambo kati nze essanyu lyali nti bantu bangi abagenda okufuna kubanga yali transmitter ngegenda kwongerayo ki amaloboozi abantu abasinga bawulirize so lwaki mpitiddeyo abasinga abalokole tubeera mu kanisa lwa kukola simyo babandabe nga buli kyokola tokola lwa kwagala kwa katonda naye okikola with a hidden motive nti oba oli awo luliba olwo nampaayo kampaayo katonda takolera ku mpankowe katonda akolera omuntu awaayo n'omutima ogumaliridde awaayo n'ekiruubirwa ekyokunoonya amaaso ga katonda akola kyakola ne waba asiimula nga tanoonya musumba kumusiima
tanoonya abantu okumumanya nga buli kyakola akikola agamba dadi olaba kyenkoze dadi kino nkikolera ggwe mu busobozi bwange sisobola kukola kisingawo naye nkuwadde amaanyi gange nenjira kanisa nkuwadde amaanyi gange nenkola kino nkuwadde amaanyi gange nenzina mukwaya nkuwadde amaanyi gange nenkeera okusinza nenkeera byonna ebyo byebimu ku bintu ebikoma ku mutima gwa Katonda. Abalokole tuve mu pretense. Erinnya lya Katonda tulivumisiza tulifudde ekitagasa mu maaso g'abangi. Abalokole batuzanye bukatuni ne bukatuni. Haleluya. Haleluya. Kubanga amazima gennyini naffe tuganya okukola ekyo kyennyini ekisuubirwa okukola. Twagala okwefanyiriza ensi gy'obeera nti Katonda yatuyita kufaanana nsi. Katuveeyo eyo. Omukyalo ono motives ze ezaali emabega w'ekiruubirirwa ekyo kye yakola kyamuviirako okuwona ekikulukuto. Haleluya. Mulokole gwe naawe buli kyokola va mu kusanyusa abakwetoolodde. Noonya buli kyokola kibeere nga kikoma ku mutima gwa Kristo. Akulinako pulaani ennungi. Ebiseera ebisinga mwatu oyinza okuba nga gwe musaala zo osaba Katonda akuwe piki naye nga mu pulaani ya Katonda talinamu piki yo ayinamu Prado na V8 na whatever. Oyinza okuba musaala yo gamba Mukama amponya akazigo oba ampa sente zisasula akazigo naye nga Katonda yakuma dda sente z'akazigo kubanga ateekateeka kuwa nnyumba yiyo. So tukkiriza okwagala kwa Katonda kwe kuba ku manifestinga ddani endowooza zaffe. Ebiseera ebisinga we are limiting ourselves. Twelimitinga okulaba omukono gwa Katonda kubanga twagala ffe bye tulowooza bye biba biyitawo. Yakulowoozaako okuba nti ogenda kufuna muntu wa bweru gw'ogamba Mukama ajja yena kasitabe ajja. Lwaki weenyooma lwaki weefuula ekitagasa? Kkiriza Katonda akuwa ekintu eky'omuwendo. So motives zaffe zibeere pure and right with God. Tujja kwenjoyinga obulokole bantu mmwe. Tugende kwa 35 na 36 bwe twagala okusoma ekigambo kyaffe eky'olwaleero kubanga omutwe gwaffe gugambye nti don't be afraid, just believe. Totya naye kkiriza. Tukyali mu Mako essula ey'okutaano tuli ku 35 na 36. Yes. Agamba awo bwe yali akyayogera abaava ew'omukulu w'ekkuŋŋaaniro. Awo Yesu yali akyayogera jjukira akyayogera abuuza ani ankomyeko. Abamwetonde bagamba naye Mukama waffe abantu nga bangi bwe bati osobola okubuuzaako ekoonyeeko naye Kristo alina kye yafiiringa mu ye. Alina mu ye kye yawulira. Kyova olaba mu bantu muyinza okuŋŋaana miliyoni na miliyoni naye nemmera muntu ogwo wadde nga tasembedde ku kituuti n'akoma ku mutima gwa Katonda. Eggulu lyonna ne libeera ku standby nga ligamba waliwo ankomyeko. Ne mwewuunya nga tuli bangi naye nga waliwo akoze ekyo ekimuvinza omutima gwane gwa Kristo. Luubirira nnyo okumuvinga Kristo, not to move men. Luubirira nnyo okukola ekyo ekitali ordinary naye nga mu bwa Katonda kirina ekinyusi kye kireeta, kirina amaanyi, kirina switch gye kipasula. We tuliko obwa pretense abooluganda tujja kulaba obulungi bwa Katonda. Mulina abantu bemugambye nti Illuminati baani kubanga olaba bakulankulana ku speed naye balina switch eya Katonda gye baanyiga. Balina kye baavaako ekyokusanyusa abantu ne banoonya okusanyusa Katonda. Awo Katonda n'agamba nti omulyango gwammwe muggule. Ate jjukira yagamba nti waggulawo teri alina sobola kuggalawo. Wabresinga teyejjusa mu kyaba akoze. Tuluubire okunoonya amaaso ga Katonda tujja kusanyusibwa mu nsi eno ey'abalamu. Soma 35. I've interrupted blanyi somawo. Awo bwe yali akyayogera abaava ew'omukulu w'ekkuŋŋaaniro ne bajja ne bagamba nti omuwala wo afudde. Oteganyiza ki nate omuyigirizwa? 36. Hallelujah. Wano wennyini nabagambye nti it was a big crowd. Lwali luyogaano lw'amaanyi, lwali lukuŋŋaano lw'amaanyi. Mulimu abantu babiri at that moment abaakuma ku mutima gwa Kristo. Omukyalo oli gwe tusookeddeko eyeenyigiriza nga tamanyiddwa. Is not even a relative y'aba disciples. Tamanyiddwa naye ekikola kye yakola kyamugyayo mabega ne kimuwanika ku mwanjo. Kati ate tulaba waliwo omulala naye alina ekimuluma, alina ekimumazeeko emirembe. Agamba nti Kristo ke mulabyeko nange kamuinviting mu bulamu bwange ebyesiba bite. Jjukira mu kutandika nabagambye nti wano waali gathering y'abantu bangi.
naye buli lwe mukuŋŋaana si buli muntu azze mu lukuŋŋaana olwo nti ali ku ekyo ku mulamwa gw'ekyo ekibaleese mwena wano kristo ye yali the center of everything. Yesu ye yali center, ye yali ekinyusi kyennyini buli omu kyalina okukomako. Oyinza okwebuuza yali talina maanyi gakolera kubanga buli ye yajjawo mu ye yali alina ekyetaago, mu ye yali alina kyeyagala alabiremu Katonda. Naye lwaki babiri bano bokka be bamessioningibwa? Be baakola ekintu ekyali extraordinary, be baakola ekintu ekyakoma ku mutima gwa Kristo, be bajja n'ekiruubirirwa ng'ekyabwe kigamba nti kemulabyeko, kensembedde mu nyumba ye, kenzizze ku yeekaalu ye, kenzizze mu maaso ge, sikuta kuva nga waliwo kyenvuddewo nakyo. Gwe buli lwogenda okuŋŋaana, what are your motives? Mujja ne musuuka mu bantu bemeka 10 haleluya. Naye bwe mukuŋŋaana kiki ekyo ekikutwala mu maaso ga Katonda? Ekigambo nga kibuulirwa, kiki ekirwaninga mu birowoozo byo, kiki ekyo ekitambula mu ndowooza y'Oluganda nga bagamba tuyimirire tusinze, kiki ekirwaninga mu bwongo obwo nga bagamba tuyimirire tusinire Katonda, kiki ekyo ekitambula mu bwongo obwo at that given moment? Ekyo ebiseera ebisinga bakugamba zina nga mu mulyo gamba batumanyira ebiseera kyekikusiba, bakuyisa owe special nga gweoyagala okuwa special bikaseera naye ng'onoonya bakulabe, onoonya tutuma ogamba nange osanga nja kubeerako serebu gye bubeera mu maaso eyo. Katonda katagenda kuwabwa serebu kubanga takuyitanga kubeera serebu. Oluusi yakuyita kubanga gw'ogenda okuyamba abalala, gw'onoonya kuzina kuweereza Katonda obeere serebu, agenda kusibobwa serebu paka lw'olyezuula atuukirize ekyo kyeyatonda mu bulamu bwo. So tuleme okulimitinga Katonda mu byayagala okukola eri abantu be, tuluubirwe okukoma ku mutima gwa Katonda. Buli kye tukola tujja kusanyusibwa. Omusajja ono naye ajja mu maaso ga Katonda mu crowd eyo nga yeekimuleese omuwala we mulwadde. Yawaganya mu lujjudde, yawaganya ayita Yesu, bambi nange jangu okyaleka ewange, jangu omwana wange mulwadde anaatera okufa. Yesu nange jangu ewange, jangu omukwano gwange. Yesu ayita Yesu tayagala kumanya, tafuddeyo kuba mwetoolodde, tafuddeyo ku distractors. Ekimulesa akimanyi era kyasimbyeko essira, azze olw'omwana we, olw'embeera y'omwana we, era ekyo kimulese kyatuukiddeko n'atandika okuwaganya mu crowd. Bw'akiropa mu maaso ga Katonda, akiropa mu maaso ga Katonda nga takooye. So mwogende mu maaso awo. Naye Yesu n'atassaako mwoyo ku kigambo ekyogeddwa, n'agamba omukulu w'ekkuŋŋaaniro. Asokoddeyo ku mabega. Otawanyiza ki Mukama waffe? Damu 35. Awo bwe yali akyayogera, abaava ew'omukulu w'ekkuŋŋaaniro ne bajja nga bagamba nti omuwala we afudde. Soko yimireko. Baali bagamba omwami ono omukulu w'ekkuŋŋaaniro wa from Jairus, bamugamba nti omwana we akoze eki? Afudde. What was the main aim of this? Kiruubirirwa ki ekyali mu ripooti eno? Okunafuya omusajja ono, okumujja ku mulamwa, okumulaga nti gw'oleekaanira gw'oyita tagenda kutaasa kubanga ekyabaddewo kyawedde dda. Omuyita kuwonya mwana wo, naye omwana we yakoze eki? Kati bite muviire genda ewalala. Haleluya. Nafuye okusaba, mwavudde mu kukkiriza olw'amawulire g'owulira emisana n'ekiro. Haleluya. Era yapostinga akantu agamba nti bannaye mubeereko yafulu nga mwenyooteza, abamu bagenda kubalogeramu kubanga mukunyooteza mulimu kati bingi ebitambuliramu, ebimu bikowoola mizimu, ebimu bikola ki? Naye tuveeyo. Wano distraction yali eyingidde mu bulamu bw'omwami ono. Bingi nnyo ebitagetinga obulamu bwo, bingi nnyo ebitagetinga prayer life yo, nga bigezaako ku distractinga bikujja ku ekyo kye watandise nakyo. Watandika ogamba Katonda sikuta okujjako nga nange onzimbidde ennyumba, sikuta nange njagala obeere mukwano gwange, sikuta nange njagala obeereko n'ebinene byokola. Naye woogenza otuuka mu maaso awo waliwo ebizze nga bikuwugula nga bikujja kunoonya Katonda.
waliwo okutya okukwambaziddwa n'otandika okunafuwa okunoonya katonda. Katonda gwe watandika ng'omuyita taatawo, ng'omuyita mukwano gwo, kati n'amannya owira nga lizitowa okulimuyita olw'embeera gy'oyitamu. Olwo wasiibye n'osaba, wagenza okuwulira amawulire nga bagamba nti oba maama wo, oba taata wo, oba muganda wo yalwadde, n'owulira nga mwatu bikutamye, n'owulira nga oweddemu essuubi. Buli lwolaba TV eryo bye babika, buli lwolaba WhatsApp eryo byo bikula, waliwo bye babika, n'ogamba bwe banga banene bagenze nzaani. Njagala nkuzeemu amaanyi, tokkirizanga kintu kyonna kyonna kukuwugula kukujja ku mulamu. We watandika ng'onoonya Mukama, sigala mu tyuni y'emu ng'ate olubirwa okwongera kugenda mu maaso. Toganyanga any distraction okuyingizibwa mu bulamu bwo. We twogera ku biziyiza bijjira mu nguuni nnyingi. Wano omukulu w'ekkuŋŋaaniro baali bagezaako mugamba nti totawaana na kuyita mutawanya Mukama waffe. Muwala wo yafudde dda. That was the biggest distraction. Kyali ekiziyiza ky'amaanyi ekyo. Teri asobola kuddamu kufuna maanyi nga bamugambye nti omuntu waafudde gw'obadde oyayaanira okujjanjaba, gw'obadde oyayaanira n'ogwa mu maaso ga Katonda n'osaba n'osiiba. Afudde. Otandika mukadde ako okulaba nga Katonda omunafu. Otandika mukadde ako n'otandika okulaba nga Katonda ataliiyo. Otandika okulaba mukadde ako ng'olaba nga Katonda atakwagala era atawulirizanga kusaba kwo. Naye si bwe kiri. Embeera eyingidde mu bulamu bwo okudistractinga tekitegeeza ne Katonda bw'atyo bw'aliplying answers zo. Omusajja ono amawulire gamutuukako yasigala awogga n'agamba Yesu kyali ewange omwana wange anaawona. Haleluya. Oyina bingi ebitagetinga obulamu bwo, buli omu perspective ye, buli omu mu ngeri yonna yonna. Waliwo ebiyingira obulamu bwo. Ebimu biyinza okujja nga bikukyamuukiriza naye nga binoonya kudistractinga kujja ku Katonda wo. Ebimu bijja nga bikulaga nga gwaluddewo nnyo. Mwana gundi tobeera nawe fala. Bebeerako ng'owa mulembe guno. Kati otandika okweyisa nga bajjajja gundi naawe beeramu. Naye nga binoonya kudistractinga kukujja ku ngeri gy'obadde onoonyamu Katonda. Haleluya. Gundi naawe tubongemuko mwana, tutambulemuko mwana, yambalako obukola. Naye nga kinoonya kujja mu nkubo eribadde likutuusa mu maaso ga Katonda. Haleluya. Tufube nnyo okulwanyisa anything that distracts us. Buli ekitegezaako kutuziyiza okuwulira eddoboozi lya Katonda, ekigezaako kutuziyiza okulaba omukono gwa Katonda, ekigezaako okunafuya omuntu waffe ow'omunda, tukirwanyise, tukigyewo. Bingi nnyo mwatu bwe twogera ku distractors, wano baali bakozi banne be yali akola nabo mu kkuŋŋaaniro. Bajja bamugamba nti Mukama waffe tomutawaanya. Gw'oyagala ajja akyala awonye yamaze dda, kati ebyo eby'okumutawaanya biveeko, oli yakivuddemu dda. Naawe olina gw'obadde osabira, oba olina gwe wali osabira, nga bwe twogeera yakivaamu dda. N'ogamba nze banaye ebyokusaba nakoowa, nga nasabira gundi, nga nasiibira pasita gundi, nga nasiibira muganda wange, naye olaba esaala zange teziwuliddwa. Katonda kati mulekedde, wagwayagala akole watayagala alekeyo, gundi tovaamu, tonafuwa, embeera keefuuku keetya. Tokita. Buli lw'osaba n'osiiba, ate omuyaga we gweyongera okola ki? Okugolokoka. Ogwo omuyaga gwandiba among the distractors ebyagala okujja ku mulamwa. Buli lw'obadde ng'oddamu essuubi, owuira oweereza Katonda mu maanyi, ne wabeerawo ebikukoona, Sitaani atandika okukuba obwama. Oluyisi n'oyita ku mikwano gyo, babadde mikwano gyo, n'oyitawo nga bali mu byabwe, gwe Sitaani n'agamba okimanyi bo gwe baliko, n'okyawa mikwano gyo egibadde zikuyamba okuyingira ebuziba mu Katonda. Tufube nnyo okuavoidinga distractions. Wanaba mikwano gye gimugamba nti totawaanya Mukama waffe omwana we yafudde dda. Gwawuliriza enjiri eno. Njagala ofumintirizeeko okuva emabega eri bikyeyize nga bidistractinga. Obadde weewaayo okusaba n'okusiiba, n'ogamba nti okuva ku ssaawa mpaka ssaawa ezi nja kubeera mu kigambo kya Katonda. Essaawa z'osazeewo nti zaakubeera mu maaso ga Katonda nga kusoma Bayibuli. Pozi waliwo Eurocup, ng'eriyo ttiimu gy'oyagala ennyo zigenda kusamba omupiira n'ogamba Yesu nja kubiraba nga bamaliriza kamala ogenda okugirabako ekole ki? Those are distractors.
yagadde okukola akazanyo koyagala nnyo ne mukama kamaze okulaba those are destructors. Aho wennyini ebbanga ly'omaze ly'otese Katonda katebe nti kamale okukolako kino awo wabadde wagenda okukira amaanyi ga Katonda. Fubanga nnyo naawe okudestructing embeera zitanga gundi waliwo ekigenda mu maaso sooka oyimiriza eyo ojja bikola edda or you have the rest of the whole other time ebyo birekeeko mugambe nti gundi ebyo nabyo bisobola okuninda naye Yesu tajja kuninda. Haleluya, haleluya. Ebyo bidestructing ebyo bwetesitesi ogenda kukola ogenda kwewa maaso ga Katonda okusiiba mukwano gwo nagamba gundi kupata yange ate gwogenda okubeera chief asho oba gwogenda okubeera gwagenda okunkolera bino na bino nogamba mukwano Yesu akusiba kankwongezeeyo malize pate ya mukwano gwange ono awo akaseera kubanga Katonda tayagala ove ku ekyo kyewabadde osazeewo we watandise okupulaninga yasindisidde bamalayika ne bateekawo omukisa mu time yennyini. Distractions ebintu ebituziyiza bingi ebiyingira mu makaseekati gaffe we programming waliwo bingi ebitambula kati bingi stadi yatandise okuyisaamu ku social media bingi nnyo oyinza ogamba kandabeko kagundi kanakazanyo kamu kano ogenda okwesanga scrolling abadde agalowooza ndakika emu oli mu hours ekikujjako battery kugwako. Destructors ziri kujja ku maaso ga Katonda giri kujja ku mukono gwa Katonda. Omusajja ono bamugamba nti totawaanya mukama waffe omuwala we yakoze eki yafudde. Wulira Yesu bwamugamba naye esula ya 36 naye Yesu natassaako mwoyo ku kigambo ekyogeddwa. Yesu natassaako mwoyo ku kigambo ekigambiddwa. Kigambo ki Yesu kyatassaako mwoyo? Omuwala okulabisibwa. Yesu natakisaako birowoozo natassa ku ripooti ezimalamu amaanyi. Omulokole naffe tubeere bagezigezi tulekeraawo okuteeka ebirowoozo byaffe ku ripooti ezitumalamu amaanyi. Tulekeraawo okuteeka endowoozo zaffe ku bintu ebituwugula. Ensinga egamba eriya naasigalawo gwe gamba nja kusigalawo oba nsigalawo omuze kamunsi I will stand. Ate mwatu oba proclaiming about ng'otandika pesa kwe bayita okwekyamula awo stand n'atandika okubakama gwagamba agenda osigalawo nabe ndaba kakunoonya. Sigala ng'ogamba senyiga we tolinaako buyinza oba n'ekyamula mirundi 10 I will still stand till the end. Ate nja kusigala nga mpeereza Katonda. Distractions nyingi nnyo naddala bwe woyogera statement eri bold eyeraga obuvumu bwo awo stand naye aletawo ka report nti ogambye ojja kumalako kati wulira gundi yafudde. Obadde ogamba wasevingayo bweziti zinakutaasa wulira oxygen wa milioni mpaka bweziti nogamba kati zabadde asevinze $5,000 omwavu wakufa. Togenda kufa. Katonda ataasa abalala naawe ajja kutaasa. Haleluya. Katonda w'abaana anunula omuntu tasooka kununula ssente mmeka z'olina bitiibwa biki by'olina anunula kusinzira ku your hidden motives. Omukyalo tetugamba nti yawaayo ssente bwe ziti tetugamba nti omwami ono yali abribinze Katonda bwati yatunuulira ekiruubirirwa kye yatunuulira omwami ono ng'ekimujja yona yona gy'ali n'ekimuleetedde okuwaganya kuba nti Katonda akyalewuwe. Katonda tateekeddwa kujja gy'oli physically alyoka abeereko ne kyakola. Ne waba tazze mu buligo n'omulaba n'amaaso gano agali naked waali kubanga agenda kukola. Kkiriza bukkiriza amaanyi ga Katonda galabisibwa buli mbeera gy'oyitamu. Emirimu giyimiziddwa. Kkiriza Katonda oyo azuukiza ebyafa waliwo ekkuba eddala Katonda lyagenda okuba likusustaining otuuke gy'oyituuka mu maaso ago ng'amazima wootunulako emabega ogamba nayitawo ntya naye nga kituufu wayitawo kubanga waliwo omukono gwa Katonda gwakuwanirira gw'otaalabanga. Waliwo amaanyi ga Katonda mu kukkiriza. Waliwo amaanyi ga Katonda buli bw'ozikiza ene destruction Katonda yeeraga. Wano bagamba nti Yesu natabisaako mutima. Bannaye ekyasinga okuleeta Yesu mu nsi eno abeerera olumoddo waffe alivinga by example nga ffenna abamugobera tulina okutunuulira Yesu embeera eno yamwaŋŋanga yagirespondingirako atya yajyanukula atya. Wanawulira amawulire bagamba omusajja azze okumugamba nti oli afudde teyabisaako birowoozo. Haleluya. Omanyi naddala bakalukya y'abaddugavu yerimu ennyo asobola okuwulira omuntu nti mulwadde n'atadduka naye waawulira afudde ayinza okwewola wona waasobola
agenda azika. Lwaki twagala nnyo abafudde? Haleluya. Nze Katonda simanyi Katonda bwe yankola. Omuntu wempulira nga afudde manya nti eyo loosi sipakuka. If I get my time, I go in my own time. Kubanga basinga abadduka mangu banoonya kutya abantu bananda babatyanga situuseeyo bananjogerako ki wonna atandika okumanya nti oweereza Katonda nti Katonda yalina okuwaako ripooti ojja kukyusa motives zo buli kyokola okikole nga kiweereza Katonda ekitiibwa. Haleluya. Yesu n'atabisaako mutima si nti yali tafaayo. Goyinza okulowooza nti abazze okukubagiza abazze ku lumbe bokka be bafaayo abasinga bajje kukola ki kukudaala bazze kusunga n'otandika okwekwatira atajja kyokka banaye bantu bazibone gwe natajja naye ng'ate asigadde ku mavivi akwegayira Katonda akunywezi asigadde ku mavivi asaba emyoyo gy'abafu gireme kuwamba golowooza abakwetoolodde wano be bakulika ennyo naye ng'abasinga bali bagamba kyokka notakaabye nannyo tubadde tulowooza anaazirika kyokka banaye nga yiri ebyaliko alinda kyakaddako amaaso gaffe abooluganda tuleme gateeka ku bintu bye tulaba tutunulire Katonda. Yesu n'atabisaako birowoozo. Haleluya. So Yesu watabisaako birowoozo kiki yakola? Yagamba ati omusajja ebyogeddwa n'agamba omukulu w'ekkuŋŋaaniro nti totya kkiriza bukkiriza. Totya kkiriza bukkiriza. Buli mulokole ali eyo. This is the statement gye twetaaga mu kaseera kano. Tetutya naye tukkirize bukkiriza. Haleluya. Tukkirize Katonda oyo abeererawo abantu bonna. Tukkirize Katonda oyo aliisa amalungu ku ttale ajja kutuliisa. Tukkirize Katonda oyo akuuma ebisolo eyo gye bibeera ne bitasobola kumalibwawo birwadde naawe ajja kubeerawo. Tukkirize Katonda. Ke kaseera k'okuyimusa okukkiriza kwaffe. Mu kaseera ng'ensi erabika ng'eweddemu essuubi ke kaseera k'oyagala opurovinge Katonda nti ekituufu saalokoka bulokosi lwa bintu saalokoka bulokosi lwa kubaako kyakola ki nalokoka nga nkwagala era okuba nkwagala ngenda kukkiriza until last. Bijja kubanga bitakola nga gy'oyongera okuddikira linga okumunywererako embeera efuukukamu naye nywera awo ku nkomerero yaabyo wayagala okulabisa omukono gwe. Ebiseera ebisinga tubeera ne boldness eyo nzikiriza mukama agenda kumpa ekyokulya mukama agenda kunzimbira n'olinda omwaka gumu myaka ebiri naye buli myaka gyeyongerayo n'okukkiriza nga ogenda kusalikako kati njagala okola the opposite. Buli kyobadde odikiririza ekyoyagala buli ekikomya okulwawo leka ate kikwongera okusuula mu kwongera okukkiriza n'okikakatirako. Ekyo kyekigenda okusukunda omutima gwa Katonda agambe nti wabula sirabanga kukkiriza nga kwa mwana ono. Tuve mu mbala y'ensi nti kyetwagadde wekigaana nga tugwamu amaanyi tukyuse endowooza endala kyetwagadde gye kikomye okugaana gye tukomye okwagala Katonda gye tukomye okumukkiriza gye tukomye okumunoonya gye tukomye okumulemerako gye tukomye okumusukkulumya gye tukomye okumutendereza. Kale sitaani oba yeetuge mu linnya lya Yesu. Haleluya. Tokkirizanga kubanga gy'okomye okulemera ku nsonga gy'okomye okuteeka ebirowoozo byo ku nsonga egaanye okolebwa sitaani gy'akomye okukuba obwama. Olabye nagamba Katonda takufaako. Olabye obadde oleekanya bya bwere kati byobadde oweereza nga byonna obadde toyira Katonda takwagala awo sitaani wagenda okubira obwama. Naye leka embeera efuukuke ate gwe mu mbeera oyongere okunoonya Katonda oyongere okwagala Katonda oyongere okwesiga Katonda oyongere okusuusuuta Katonda. Sitaani munafu nnyo agenda kudduka akuviire awo olyoka olaba ebirungi bya Katonda nga bibaluka ng'emberenge. Haleluya. N'amugamba nti totya kkiriza bukkiriza. Mulokole gwali eyo gwamanyi kyoyitamu naye Katonda akuwadde statement agambye ekimu totya kkiriza bukkiriza. Amaaso go ng'ogalekedde kwani ku Yesu. We yamala ogamba ebigambo bino ebiddako wansi awo Yesu yayolekera n'agenda mu nnyumba y'omusajja ono n'azuukisa omuwala we era omuwala we n'akisibwa obulamu kubanga yamugamba nti totya kkiriza bukkiriza. N'omusajja naye n'agaana okutya n'akkiriza. We yamugamba nti tutambule tugende teyamugamba nti abangambye yafudde dakaze kange yakkiriza n'atambula n'agenda ne Yesu. Tambula ne Yesu yamanyi gy'akutwala. Tambula ye Yesu naye yamanyi ekyamagiro gye ekiri. Nywerera ku Katonda embeera keyubuka etya. Mu kaseera Katonda yamanya nti embeera eno eribeerawo nga gwaliwo
naye yamanya nti muggwe mulimu ensi kati yimuka oddemu amaanyi otunulire Katonda okkirize onoonye okubeerwa kwa Katonda onoonye okusaasulwa kwa Katonda onoonye essuubi lya Katonda ate ng'osaba tobeera ng'abantu ab'ensi abagenda mu maaso ga Katonda nga balinga already condemned abagenda mu maaso ga Katonda nga bamaze okwesayira omusango gutusinze waliwo gye twabeeranga gye twasabiranga mu kanisa Kereziya waliwo twasabira nga gunsingidde ddala haleluya tosobola kulaba maanyi ga Katonda ng'ogenze mu maanyi ge ng'omaze okwesayira omusango kubanga gy'okomye okwesayira omusango oyongera okunafuya omukono gwa Katonda Katonda ayagala ogende mu maaso ge n'obuvumu ng'omwese ng'omanye nti ensonga zange nzireese eri oyo Kamala byonna n'antamigwa awo naye kwase n'agamba nti yes olw'okuba omanyi bwetyo ojja kuyimuka nkweyolese era ndaga obulungi bwo Hebrews egamba etya 16 wegamba nti it is impossible to please God without faith ke kaseera ekinyusi kyaffe ekyokukkiriza bannaye kiyimirire okukkiriza kwaffe kustandinge haleluya tuleme kubeera distracted nga we tulaba mu Luka 10 akanyiri akaana Martha yali distracted olw'emirimu emingi mbagambye distractions zijja buli mu ngeri yonna gy'otasuubira distractions zijja in any way weewaddeyo okusoma Bayibuli mu kaseera ako mukwano gwo gw'oyagala ennyo ng'oludde n'okuwulizaako wakukubira akasimu ate ayagala ayogere hours and hours agenda okumaliza okwogera nga mwatu olinga alimbira owira and whatever kati ate onaddamu okusoma Bayibuli avoid distractors gezaako okuziyiza byonna ebikujjako ekyo kyobadde osimbyeko esseera Mukama abampeera omukisa katusabe Taata omulungi ow'ekisa ekingi tukusinza tukussamu ekitiibwa tukwebaza olunaku olwaleero tukwebaza olw'ekigambo kyo tumanyi nti bangi abawulidde ekigambo kyo leka eddoboozi lyo n'omukono gwo ogw'amaanyi gurikinge out eri abaana bo gusimuule buli abadde aweddemu essuubi gunyweze buli abadde azirika guyimirize oyo abadde atandise okufuna amavivi nga gayugumira leka essuubi lye ppya likole omulimu ogw'ettendo leka obayimuse obagyemu okutya leka oyimuse okukkiriza kwabwe bayambe baleme kuteeka amaaso gaabwe ku bibaziyiza baleme kuteeka amaaso gaabwe ku distractors naye bayimirire banywerere ku ggwe bakukkirize n'omutima gwabwe gwonna leka bakunoonye n'okukkiriza nti ogenda kubaako n'ebyokola mu bulamu bwabwe tujjawo buli mbeera yonna ebadde enafuya obulamu bw'abaana bo ebadde ebassa wansi ebadde ebeewunaamikiriza ebadde bewalikiriza ebadde bamalamu essuubi tugiragira nti ebatte era ebaviireko ddala mu Yesu leeta ekitangaala n'omukisa n'obuwanguzi leeta emirembe n'essanyu mu bulamu bw'omuntu yenna era n'obugabirizi koma kwoyo abadde aweddemu essuubi koma kwoyo abadde atandise okuwulira symptoms zonna mukomeko taata oyingirewo obeereko n'ekyokola eky'amaanyi omuddu woyo ali kuweereza omuddu woyo ali kujulira olw'omukono gwo ogutayempadde ogenda omusiika n'okubaako n'ebyokola abutalina kyakulya Mukama afaayo weerage kabaka taata abakulembeze bawa amagezi how to guide abantu okuyita mu kino taata tugoba omwoyo w'okutya awambye ensi yonna tugoba omwoyo w'okugwamu essuubi agezaako okutemptinga abaana bo tugoba buli ndagaano zonna ezigezaako okunafuya ekigambo kyo tubizikize era nga tulina omudala amaanyi mu Yesu taata weggulumize olage ekisa kyo era olage amaanyi go tubalangirako omukisa n'obuwanguzi n'obukakamu n'emirembe byonna tusabye nga tuyita mu linnya lya Yesu Mukama waffe amiina and shalom. God bless you.